Altesa Studios, impacting generations. Switch your bulungi Mujima kwanza babu tunze Kuzude ngwe wange Onzingi dene zete Kambuli nene mama wange Kumamu masu agange Tori somya Ene wange, e wange Kweba somya Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omutima wange gwalonda Kole wanu Nero wa customer wana ja? Nze naba fute koda umanyi Nge mugisha sicha akakansi Echi ndubwe chigano Mchireka Sisobola bava ako Sina amule ilo wade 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 Akamele ndide kambilo na wakalabi Zinange sina muna yewe bigana ne wakali rusi jaku daronja fulamu kasta bigana kasoto so amuroka amukazi oli wa muri ali che yagamba yagamba je e muroke bele unya buunye unya buunya andi kati mimi mwa basula munga te banaba mugishi ebe bie kugamba ugamba bavuka banyo kunaba fali rishidi mugane mwibaka mune mwibaka matine ovule dugala anzi ovule ina kudugala Neda, singo bogendo kweba kamu, ovro noji jamu, mruachi ni weba, kana yate guno weba kamu nga, ne, otoki la chengu gamba, ne weba kamu burunji, nyonga nota kunjisa mito jamu kazi, nega tiyo genambu sula wano. Eh? Andi la bako, kakati, sikoze, aha. Ana atenzi loo kufuna kaboda kebanja, jika anzize ye waka. Mbaka kutuzi wano paka mbaka kufuna omulimuze, sagala bintupi akwe wala mbisha. Atoti anga kwe wala. Omuntu yena ina fika tonda tukola ntu ino bantu tuli amabanja tusobola kubera ntu kula kulana olya no kula kulana no kula kulanya omulala kati wote banja lya boda olwo ndi kugamba kati nalya zinalya ko kubanja libi sente nyingi kati ngogena kuzija wo kuzizana ah sente zikubuze ate we ole sente ndalira bakubanje zikubule nda kusomera mwaka limu sagala mabanja ona akakola kisinzira gwe nsobola ngukola gwe sobola ah. Ngukola zivye muri batiti zingina kusomera mwaka limu Kada chikezi, mituwala habili habili, uye muka hafa. Muli muji. Uwanowe njini mufo, na jirabie. Ngokole mituwala habili. Muli mtu hafao na habili habili. Muli muji mabisi. Ah, olirwende. Ah, nido, soka kunga ambamu wemba bisobola, nga tubikola wemba si bisobola nga mbireka. Neshidi, oinoba ngugumyo mutima, nganewe baba ze. Ah, nga baba ze, mbuza baani. Baani. Mbana usa jambale bibombola. Ngatu jaku. Eh, ngatoke akutia osigala oli mugumu. Gwabubi. Sizibu choyogera nnyo kandoza togera na gusobola. Ekigambo ochogera nnyo. Lutayaba ajja kuulira ali muli. Aha, ebyabu bisi bisobola. Sebu bi. Mm. Tuga kujja ekizo sio lyo mukazi. Eh. Chiro kati. Kati tusuye chitwa koze tujinjeyo muri mwe kibera munda. Kati sokoleke. Kati Omukazi tamanya nti yalese kizosi yenga namu na ngamanya ati twilegeje tuchije tuko chikolamu nga ya bukugu ni wata ba watu laba ogena kwatene mabega kwate maso tujije tuko tugene nayo tudde nayo tuko tujizeyo na chikezi yafule mitwala bibi gabana wamu abiri abiri tunyuke ni serious watunyuka sikwagala nta nta watu ina kukola wano eh bwachi ati atoboge Baba jakupima. Bano ya mwani ya jitute. Bapi mane wala membele azo wazichu uze. Juki ya katigwe shidi wafuna sende. Luina kula baba kusasa wa msazimi tuwa wano jari yebili. Shidi norinya kukuboneti yele moloka. Nova kuyo nobuka kunonda kuyeli. Shidi yele mitu wabi kuna ngufunye sende. Anaka kati chobo manyanze kwa ngufuji vi. Mugisha nzi sima nyiku yeli niya. Mwemba ne sente mbanzi ni. Mwemba sirina mba sirina. Mwemba sente nzidia.
Bibi bintu byo. Sente nzilia. Zisiza kudawo kulumwa njala nga nina sente. Togera sobola jino milimu. Nyo chivula banka disinda funa cha kulia kubanga silina. Kaligo bijo mlyo mumanyize funa ta sente. Ko gwe nkuya da togera sobola jino milimu. Uri juma nyo mugaga ya kusasula. Nya sasulawa. Nina tekniki. Kati akakizo tutu kamala keyo. Nga toko atakalala. Ye? Nga toko atakalala. Tubato akava nduko atakalala. Yebwe. Eh? Kiki manyi gwe tunakola gwe tutyo. Tugenda gagawala mangu. Uwe bagagawala. Ono nyinyo mugaga wa muno mu kibuga. Bwe jemi mujya kolanga. Jemi libu. Abantu webe olaba muntu na sente nga yeye yagala kumbe tomanje yazija. Nze shidi ka kugambe. Nze netagane bampa omulimu masomero omu ne mbuli abana ekitufu. Ebi bintu tichali agagawala bintu mutukoze nnyo ngo gagawala bichingo okulaje. Abazimbi obunyama. Oza babuzimbi agenda pota. Bleda baba ita baina ngeja wata basimati lukebe. Basimati lukebe. Baba nyirira basibi. Amina inawajia sindi ngana iye siza amazima. Akabode. Nga wateka kubusati obulungi nja uza baba genze kukola chechino. Simanyo. Kwete ga. Shidi toina mubili. Shidi tosula kwa mbala bulungi nga bo. Shidi oina kola mulimu chi. Kujaye kizo seyo tujikole kwa mulimu. Obange ne mujimu nzimbaka nyo. Ah. Gosoro kugula bangambe dagale lizimbo omubiri ejike emu ya mitwale 3 soko leke ejiko wali yone dagala lyonywa no ejiko ndiga kugeja noro ko piko omubiri kuba ka baruni nagenda yoko kasoko leke utika uteka muva muji gwe bino byeso nyo uteka mututa. Nae, watuwe binsumbu wa? Bintabula tabula, wali uo muntu gwe bangamba jawano. Nga siri uo. Na ye, bangamba wali uo mvubu kajawano. Wati uo, mweru yeru, si mweru nyo, mutono tono. Na ye, anyo ya jawano nga siri uo. Tindako. Ogambie, mvubu ka mweru yeru? Senga sina mvuka gwemanyi bwachikulejo. Amazima toyina gwomanyi. Mutono mweru yero. Ngajja wano ngaze kulabanze. Mbwajja kulaba gwe. So, yese. Ne na wintadi. Okimanyi nze siga mambo nine mikwane jiri awatenze stella chaza wano. Abajjawo obamanyi. Mugisha. Rose mukisha mvubuka ate mugana he bebantu abajawanene Rose pozine gundi wali wawo mukwano wangu omulala nayo yo Yesu wakizo nyo bebantu abo benina kale ro mvubuka wabijewo munange. Ah nange je mpita itabaga ensowere kwagala yekugwa kubwa ate ne kirala omuntu bitandikira mu ngambo kakati nze sijja kulinda ekiwundu kuunya ngate nene dagala lwaki sikubuuza ntali sina kutegeera gwe olowooza ki ku muvubuka oyo because engeri gy'oli mukwogeramu kiraga ntatoyi n'ebiwanvu by'omulowoolezaako. Nawe sengo badde gwe ne bagamba natukunda wotabeera nno waliwo omukazi ajjawo guluuza oluwuuza ki ate tusagala okyuse bintu bino kubanga amazima amatuufu simanyi na w'obijja simanyi na lwaki oyogera bw'otyo. Nze byongamba sibitegeera. Omuvubuka gwongamba simumanyi. Sina muvubuka gwemanyi wakikula ekyo. Nze sebwa abantu. Ekyo naawe okimanyi. Mbeera mu nju 4:00. Ne wemba nfulumiko. Singa nno bagambye nti bandaba naye oba ku restaurant. Awandigambye nti oba yali kasitoma. Kwa wajja abantu aba buli kika. Okitegeera kyegamba. Senga abadde ku restaurant.
Atebio sandi genze kuba wali chifo chiri cha public. Neka mbuze. Wabijeo. Munange. Sijia bige na nyowala. Kuba nange mbade nja gade kubuza. Nze kuba nze chemanyi tusobola kunimba. Nebo ochivuli na mumu. Nochivuli ya mumu lala. Ichitegeza. Baye jia kuba ansigo bagenda kugenda nga basiga. Mm. Olu famire yafe. Jebawe chitiwa. Banada moto we chitiwa da. Kakati mtale. Simanyi obo okiriza nnyo byange oba byoli yakugambye because olinga akayanya kye nkugamba. Sinakutegeera. Olinga agamba nti nze bye nkugamba si bituufu wabula bye wawulidde ebbali bye biki bye bituufu. Nkugambye omuvubuka simumanyi. Okitegedde mwami wange simumanyi. Ekyokubiri watandikadde owuliriza engambo z'abantu. Ena wachimanya abantu basala ebigambo nchane ku. Omuntu asokera kumata na kupatika kechi gamba ati munnage no nechikufanana. Nenga si kitofu. Atukunda. Sina gamba nti mpulirize ebigambo by'abantu. Senga mpulirize ebigambo by'abantu. Olwo sandi gambye nanditandise kubeera mu kesi maka gange. Anti katira bayo. Ekindete olowooza bwentu. Inti nkugambye simumanyi ate n'osigala ng'onkazi. Oba otegeezaaki? Bwe kiba nga kikuyisizza bubi nze kuba mba njagala okumanya. Waliwo awo obuteesigangana. Waliwo obuteesigangana. Amata ekikopo kya Lwasa naawe okimanya. Buli lunywa ng'ozimba. Buli lunywa omumiro. Ngeno wazimba kati uwe aga saidi yeno yewe zimbe nyo onyo we unzika boti negate eno donyo we unzikide ye wazimba shidi kutinde ze bulijoma nyaba sadja mape wapa nagenda kumu jimu ee neyo kubechumo mwezi mulamba kate nkugavu kuzine ngamba jiji ee kati ya tibu nukujiji te wanywa jike eri baina ni nyaliba jita baina wapa bichi supplement ze supplement chidagala ochinywa bunywi. Noge jakati sidi utuwa tetu suwa kula. Jika muya mituwa li satu. Satu. Kati jiko jinyo lako wichi mweka. Osuwa nyo ili miaka. Kati pale mituwa li satu ya satu omwaka. Angambe jike mbo jisena buti. Enyo wichi mweka. Laba nono. Si wichi. Gwobo ze mjimu lumbazo kujama. Uyamba de unopuwe wambala bubuanga bupampa pampa wabarega. Womalo kambala. Upajama. Ako kenjidi. Nani bubuwa kute. Bubuwa kwata mwene. Mungo shiraba. Ngo yuwa mchikopo. Ejiko yonno ya mituwa lisatu. Nojikuba mumiro gumu. Tebakiriza kujuza chikopo. Buluna kumituwa lisatu. Echinuma. Butakiriza kujuza chikopo. Luwa chito juza. Ngo chijuza. Mboso geja kati. Ama kudene gajale nonorebele ama kudeboti. Aka kati. Eh. Chukole zino. Ezeza kupiko vinyama masijia ziso. Kato gena pima mu lutaye. Lutaye gweno pima. Kati lutaye wanu ya singo lugambo. Gweno garaji. Kastaba ngatali uwe. Uwe pima lutaya. Mkama afe na otamu pima. Uwe na mfune deda amagezi. Ya mutege Monika. Monika tizi mundudu mulaba. Kakati Monika tali uwe. Monika tali uwe. Uwe gile mitu katuna bagenda kuli ingiza kuote. Nchimanyi. Nse Monika tuoge. Monika tali uwe. Ya dawa. Monika. Ya tiyo biolubuto. Mune chitufi ya lidubuto. Ya nichi. Ya lidubuto Monika. Uwa mkama wafe. Simanyi. Katina yembu uwe ya sesema Boswe na amulaba. Na amugamba Monika nilakudia mchalongo ze wano kola. Te waja wano kwa galaba saji. Na amugamba antiela Monika buboli rubuto sivamwe vivyo gende. Neye wakana tagi rubuto antielomu sujagumuma. Te yari. Na agenda kone mudwani. Te yari rubuto. Yari rubuto. Shido inaka kebido rubuto. Nye yangamba. Monika. Nye. Monika. Nye. Kakati, ntinasa babosi wage ndeko mchalo, ye janjabo, musu jambo, gumulima, ye ya mulima, musu jenenge chitufu nguto. Kakati, mbu ya genzeyo, kugamba muku mama we, bayiye, akumeo ngatali nguto. Aso, ulo kusiga zomulimu, ntia ugomulimu kwa wele, daba tobe, msima nyanyi, daba tobe. Adimba. Mbubali bubi. Nzebo ya ngamba,
uyo mwana agenda kukole chintu chama aletira abantu abamu ebizibu Monica kati ebirowoozo kati chide njalompa amagezi Monica tinategede kyagenda okukola aba yavudde ku kyalo kuno seyavudde ko kuno yagenze ko wa mama we just yetereze akomewo nga tali bibutu Monica mumanyi Monica ina lo Monica soruba nga yagenze kujja mu lukoto ola wafa naletira abantu kati abamufunisa oluto nabaletira obuzibu atajja kufa kubanga yankubiddeko na ngamba byaweddedda ali mukwetereza amu akomewo yamazo zala Ate bazalira ku wiki. Ha yarujemo. Bazalira mwezi. Yarujemo. Teyafude. Ali bulungi zene ku machangu biddeko. Ah. Ali bulungi nyoli nga sekano seka ku simu. Tata omwana te bamutwa mumanyi. Ate singa bamanyi andi bijemo. Tamumanyi. Tamumanyi na mumanya. Monica abera nyo na abavubuka. Wali nayo mukamoto kakali aba mwali mukola biki igwe asibera nkona Monica yali lutaya chogamba lutata sobola nze bwembere ne Monica abande tedde byakulya nanyumiza yo byanyumiza na agenda tukoba ku mbozi mpozi ngo olubuto balufuno nyumiza nga we munyumye nyongo olyafuno olubuto awo lwange naye mbo bato sola kunyumira mu ndo afuna olubuto awo silwange shidi woli kole so bino bya ne Monica mu mbozi zikwatagana no nokutonda wo moyo omulala Shidi ninda kuchawa siga kudamu kwa mulimu woli kwataka ne Monica ne mulowoza kucho kutonda wo muntu mulala kunsi bwe runa kulengendo semba yokubera nawe bisho ine bibozi mbwembozi zo kutonda wo muntu nalezo bazinyumya batya sebo aneze mbozi za ajabulo nanyumya muko na yoyo mbozi nyo kutonda wo moyo mulala twali subutoze muna ino byebyo ali mchalo naye agenda kudda ekizosi naye naye shana najirabi Ogiraba? Tugenda tujijemu. Ogumye? Sikumye na yenzi nkoyo obwavu. Ogumye kati nkulaba? Mira njagala kusimba. Gwe omanyi ekitegeeza okuva ku makya paka saa mukaaga nga tinnakola. Wetulira bweti ku ttaka. Mukumi kudduka. Kasa olyanga etudde bweti du. Nga gwagala ogisitula nti nze nga nsigadde wali nga mpimamu. Tezitowa. Ekiri munda kyekye ekirimu omulamwa. Mwekizoosi. Munda. Tugendi. Rede. Rede. Ayo shidi. Ori mugumu. Ngwejira perfecti. Amazo gange galamula. Ngwejira chuse. Shakira jebale. Kale nawe jebale. Tera okubana nakutumiza wakatuka mama. Mwana gwe mbadde nchala likumulimu na akanyuka kati. Ho chimala omuntu okubwedda wedda. Na akanyuka kati. Jukira nnyina okumala okutambuza emmere nnyina okubanja emirimu enjiri yawe ogimanyi abagala gy'oba banja tebasasula be basinga n'okundwisaayo mwana gwe nze mbabanja wano ku kipusi ebitegeera kubanga nange mbabanja mukwano oba w'emmere n'okuba ate wali oyo simayaye mugisha simayanga oba ebiki leka sirika ogenda ku kumi mugisha nagamba kwa maku kumi ne munogenda ku kumi ne munagada ku kumi ate shidi onaye muzimu wangu shidi ya mubulire kwewola kijanja aloli yewola nakukuza ebika byemmere munana naye nga agenda kukomekerera ayagala bijanjaalo ate nga byabbanja kale eyo mbozi si eyakumpisiza tusooka tugiveeko otyo nego kyekiriwo tewali ennaku zinaani ali kosoko mpa nga sinkyateeka mu chips Shakira Tewali aliko. Osikigira kati nina kyenjalo kubulira Monica. Manager yantumye gyoli. Manager owaawo oba? Manager n'okugala gye wali wansi. Obula tontabula. Kaya sikutabula bati. Manager no w'omugalaji. Oyo w'okugalaji. Ndekanga gamba ki? Yantumye munange nangamba zigye nkugambe. Akwagala. Ewa nange Monica anjogebwa. Anjagaza achi manager. Ate chikwaga muri mwana mtoto manyi kigambo kwagala. Ye bwaba anjagala ina kutuma gwe. Anti andika amagwa antisa. Hey, anti nawe Monica yuyo bimanyuwe kambuwaza. Sina che mwagaza. Courage. Si mwagala. Nana Monica Borika. Twala sete. Nawe kati bine byomukwano okimanyi nawe olina kuba omuntu ng'omwagala ate sente inkola have to pretend olina okwekaza mba nsasula ettaano zange zimmala munnange kale ttaano olaba otya oyongerako omutwala nze manager watu ofunye gumu kitundu nze manager nedda
Monika, twagala kuva mu byokuweereza emmere. Mbyagala naye mutima ne. Oba oyinayo omulala? Siina. Era nandibadde nkugamba nti nnyina ono simuyina. Enno, eyo sokoddeko wali wapale. Manija ali serious. Manija ali serious. Ali serious. Okiri waba otyo? Manija nedda. Manija nedda. Nkimanya mazima naawe. Obitegeera naye manija omulaba. Tomanya binajja maaso eyo naye saawa zino manija nedda. Mpuliranga. Some feelinga. Manija nedda. Twayagala kasente. Manija oyo nedda. Sijja kumusobola. Naye Monica nno naawe okaluubirize. Manija oyo alabika musajja mwenzi. Manija wali omulebeko n'omukazi. Taitawo omukazi. Manija naata sente. Egyo emyaka gye nedda kubanga talina na mukazi nedda manija. Tetudda mukaluubiriza mwanguyize ensonga tulye sente. Mwanguyize mwanguyize. Mukkirize. Gwe oba oyagala mukuwadde mukwano. Nze sina kye mwagaza. Nze kibaye ndi mukazi nneekolera. Siika bukipusi bwange wano bulungi. Nenzira ewange. Mukwano nange sina kye mwagaza nneekolera. Kade 15 ze bakuwala eri ku butogo. Siwera. Gwe omanyi. Ewiki omanyi sente ze mbeera nazo. Naye Monica we wajjako wayo. Saagala naye nze tonyumiza oyo manija wo manija manija. Nze manija sirina kye mwagaza. Ate era nyiizizzana nnyo okutuma ggwe. Lwaki yaba tajja gye ndi? Atyakutya. Nga ate nti akuuki. Musajja oyina beera musajja. Yandize nanga Monica nkwagala. Nawulira kye mmuddamu okusinga otuma ggwe andabisa. Ngenda mugamba ajja kugamba. Mugamba neegambire. Kale nno. Kanyira nsi nkola wano tunaddamu. Nja kuba nkubuulira ebinaafaayo. Nno maneja amanyiira. Switi y'obulungi bw'obusuzi. Mu mutima gwonza babutunze. Buzudde ngwe wange. Onzingide ne zente, kambulire ne mama wange. Kuma mumasu agange. Tori somya. Ene wange, e wange. Kweto somya. Kuma mumasu agange. Tori somya. Amazo gange galamula Gwe itira chuzeni Omutima gwange gwalonda Kali wanu inamili